Fena tuliba kaa haji Abdul Wahab katenda bere nga wasuleri nange nsuleri Echo kumwa rumu nganji muwanja gwalio kirabiyeyo Ebyabanna mwandu abakaanira ebyobugagga bya babu omugenzi Haji Abdul Wahab Katende nga bwe twakulaga ku mawulire agatali konfofo mu mwezi ogwokunanga ennaku z'omwezi 27 tebinaggwa Ababiri bano kuliko na mwandu omuto Zaitun Katende era nga ye yawoowebwa ne mukyala mukulu Sarah Nakoza Bali bakanya retwasemba okulaga nti mukyala mukulu agire ng'afunira mukyala muto ensimbi ez'okupangisa n'okusasulira bamulekwa fizi kyokka ne batakituukiriza. Olwaleero bazzeemu okulwanagana era okukkakana nga geti ya Ntinda Close Motel gye bakayanira bagimenye. Ile yakwesa ne kubabe eri kugaguli nga gyali bali. Nti kino ekifo tekirina kubeera mu bana. Abaana tupangisa emitwalo enkaaga nga ne ruumu olusisula njere. Lwaki bamuteeka bbali waki tebaagala linnye wano lwaki? Omukazi yefuse ekintu n'abaana be. Tebaagala mulala ayingire ngati yalina abaana abato. Babeere mu masima n'obwenkanya ffe basenga kyekitulese ne bataata tetulina kirala. Embeera eno ewaliriza abagagga baakwagalana nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Godfrey Kirumira ne Dick Kizito okuyingira mu nsonga zino beesoza akafubo n'ab'ekika kyonna balabe engeri y'okumalawo obumulomolo buno. Mu kafubo kano tebakkirizaamu bannamawulire kyokka ng'olukavuddemu ne bakwata bannamwandu bombi okubayingiza mu wooteeri eyo nga nayo bamazeeyo obudde buwanvu ddala. Olufulumye Kirumira n'aleeta bannamwandu bombi nga bakute ku mikono n'ategeeza ab'ekika nti ensonga ziteredde era bombi bakusula mu nnyumba emu. Kino wabula kitabudde ab'oluganda ne baddamu buto okwesogga olukiiko kyokka ne badda mu kusika omugwa nga n'abamu bagamba nti abagagga kye bakoze kikyamu kuba bakyala bayinza okuttiŋŋana. Abakyala bonna baali badde tebaba mu bizinesi abaana be baali badde batambuza bizinesi naye bye bagambye nti babakkiriza lutalo lwe lugenda okuddamu era oli ajja kusanga entebe agitadde walala kinze nagambye erina kubeera wali nga sikulwana Abaana balagidde bannyabwe obutasula mu kizimbe ekyo okwewala obuzibu mukyala muto kyagaanye. Wano wabba wange ate ngamba oku abaana balina amaka gaabwe nabo balina abasajja baabwe nzigano wabba wange yeyampasa nabo balwanirira ebyababba baabwe ate kitunabagoba baana baffe tubaaniriza nabo balinako omutemwa wano tujaguba wanga abaana. Namwandu omuto alambuza Bukedde TV wagenda okusula ne mukyala mukulu era ng'ekyo kyabadde ayagala kuba yakoowa okubonaabona. Kirumira ategeezezza nti basazeewo nti abakazi bombi basule mu nnyumba emu kyokka kino bakigaanye era nga bakyakaayana. Awulira tamatidde yeeyongereyo mu mateeka. Awulira tayagala kubeerawo aveewo agende. Byabakitamwe tebibemazaamu. Ffenna tukkaanye, ffenna yatuzaala ali ogwo. Obed Lutale yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.